Bala innana samina munadiya yunadi iman. Juwese emyaka 3 mwena bukyomulangira Badru Kakungulu ava mu bulamu bw'ensi eno era ng'olwaleero ebadde dduwaye ey'okumujjukira ng'ebadde kibuli mu maka ge. Omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu yeebazizza abantu ab'enjawulo aba babeereddewo okuva kitaawe Badru Kakungulu lwe yava mu bulamu bw'ensi eno. Kubeebaza okuba naffe ebbanga lyonna, kubasiima okuba nti mbadde mutajjukira Super Supreme Mufti Sheikh Muhammad Shabani Galabuzi akowodde abasiraamu okuleka ng'omukululo okusobola okubajjukira nga bavuddewo. Olwaleero ffe abaliwo tugenda kwogerwako ki? Bwe tuva mu bulamu bw'ensi, bantu batera kubuuza alese ki? Naye ng'ate gy'ogenze bo babuuza onaze azenaki. Ono asabye abasiraamu okubakwasizaako mirimu gy'obusiraamu egigenda mu maaso gamba ng'okuzimba ennyumba ya Supreme Mufti ssaako n'okuzimba ekizimbe eky'okuggyamu ensimbi ez'okutambuza eddiini. Mbuga alina ekifo kyeyankwasa ebifo bya mirundi ebiri mbikulemu ebintu by'obusiraamu yabiwanze naye Mufti mbikuwadde bikulaakulanye. Ekifo ekisooka kuzimba mu nnyumba y'obwa Mufti. Ekifo ekyokubiri kuzimba mu wafu. Yaketa Musuza nga yakulembeddemu okubuulira akubiriza abantu okwebazanga ssaako n'okutendereza Katonda kw'ebyo by'aba abakoledde. Ogwo omulembe gwali wali e Uganda n'aleeta Obwakabaka n'abuyisa mu Balangira. Nti mumanyi Allah subhanahu wa ta'ala agambye iramu mazima mumanyi Katonda yamanyi wateeka obuki obwannabbi we. Akubiriza abakulembeze okufaayo okulamuza ng'obwenkanya kubanga byakubabuuzibwako ku lunaku lw'enkomerero. Katonda waba akusitudde n'akuteeka mu nsi nga oli mukulu ng'oli wanjawulo, fahkum baina nnaasi bilhaq, olina okulamuza n'amaki. Bw'onoogaana okulamuliza n'amazima n'ogumenya okwagala kwo tolina jjana. Dr. Edward Kayondo, pulezidenti w'Abannabuddo, yasomye ebyafaayo by'omulangira Badru Kakungulu. Mu 1922 mu Januari, ekibuli wano baatandikawo ekizimbe nga kya ssomero ekya secular. Ekyo nga tekinnabaawo waalingawo okusoma okw'eddiini naye secular education kubala Lungereza nson. Abantu ab'enjawulo abeetabye ku mukolo guno boogedde ku mukolo gw'omulangira Badru Kakungulu. Kulungi nti ennyumba eno ey'omulangira gye tulimu eno nnyumba nkulu nnyo eri Obwakabaka bwa Buganda, era nga tukimanyi nti ye jjajja w'Obwakabaka bwa Buganda ate era ye jjajja w'Obusiraamu, era abalangira n'abambejja bannaalinnya mubalabe bye babaddewo bangi nnyo wano olwaleero. Jjajjaffe awali empologoma y'Obusiraamu, awali entabiro y'eddiini yaffe n'Obuyisiraamu, awali ennono n'ensibuko y'eddiini yaffe n'Obuyisiraamu mu nnyaffe Uganda, tuli wano nga tuzze okumusabira n'okumujjukira ate era n'okuba nga tumwebaza ebyonna ebirungi byeyakolera Obusiraamu n'abantu b'omu Uganda bonna okutwalira awamu. Kisinga okuba ekikulu tugenze naki? Bw'olaba olwalira akasozi Kibuli nga konna kajjudde ebintu eby'enjawulo nga yeerekereza n'awaayo akasozi konna amaka ge kokka ge gali wano, naye buli w'olaba yonna eno nasale eno primary lino ddwaliro lino kino kiki bino bikima no matendekero gaki ndingano masomero. Tumanyi bulungi nnyo omulimu gwe yakola naddala mu byenjigiriza mu ddiini yaffe y'Obuyisiraamu. Y'omu ku abo nga bateyanga bakyatujerega nga bakyatuyita abatemi b'ennyama, eyavaawo n'agamba nti aa nedda ng'ava mu buufu obwa mukadde we Nuhu Mbogo. So bwe tutuuka ku lunaku luno ne tulaba nga tumuselebureetinga ndowooza wabeerawo ensonga nnene. Ya Rabbi hidina bisaada Allahumma salli ala Muhammad.